esabo situba tuzika echencha omulungi nenga tungira kusaba olete byona byoina ebyokulia bitsobo twala eruzira idi ya wikeja fetuja kubanga tukologo na ye tuwagale bintunga buto ebintunga obunga ebintunga engano ebintunga omchere byona yamanyinga banafa bitaka baislamu na maji enkoko ente embuzi chibera okay empera linda mungu ya jojileta nenga fogwafe tuja kula fena nawe akwa kuzira musavu 5858500000 njidamu zo musavu 5858500000 omusama wasota sibo olese nayo gira ku bintu bya ebyo ebyekisibo sabira bidenno mama ruswa yalete da abantu yatwadde omuchere kilo 15 nembuzi tweyanziza nyabo kimeme ne nno kale noza nabirete encha omayibi ne bintu bino obocha roza kine kine kigwao obocha roza olete ebyo ne bakuganti ya a woli ku ebyo ti kati diamond platinum za sura mju ya samwange South Africa chitufu wa tubali tuchaloza nange badizi jawano olina bingamba nengwao chiko ne muganti tari goizo kwa bikusobedde busobezi kuba diamond ayine nyumba South Africa mbuje yagulira zali kati goizo kubitabula Enjuze Bulaya kuba ni South Africa alinga Bulaya is a developed country in Africa of course really developed na zibu zabzabi bayifanaga zinali New York woita wano manju ne miryango wafanaga kakati ayizo ko musajjo yabuzabuzidwa naye nga mtu wayingide mtu wayingide tola bawo ningamba walai kino kinemye kutegeka ningamba kanji nonyereze ko naye nzo ko yise yoko buyisi ni waba Sseguya abantu bazala abana ayo binji zichikuta sikiraba alizo kuba isiyo buisi na yoli alizo kuba chamwetaga bo bana bali kuchao kwagamba kale byebyo bwe nabanchi kakasiza nachi baletera esawe eno teri muntu ali mukizibu munaku mubirozo mu byamusobedde ndoza kikigamba ekitufu nga mukwano gwange nnyo ate bambi mwagala nnyo kubanga abantu balamu bemmanyi mu industry eyo kuyimba kagamba abantu balamu munyambala chingamba anyo yo nga Maria mundagire nga bo mulaba Angela Kalule nga bola nyambala yabo kati Angela Kalule anyali mbuzi bukubombi Angela ati chichi kati Angela mukwano gwange nyero omuntu yandete David ne mtunu ya ninga ha a nedda gundi waliwo kolo lugamba naye waliwo ebimu byoganti munno muleke Omanyi esimu ye bajibbi. Galaxy Note something. Kati ne bajitwala. Kati omubbi n'alyoka jamu akatambi. Ke yaweereza ba. Kati omubbi oba kale yagironze kaneme kumalamu maani kubanga bali mukugiranga ayagifunye agirete. After all nti wajjemu byokola ki byagala. Kati akatambi akakali akagumu. Ye nakaleta nakaleta ayagalamu sente petitive tie atiwezi ntie atubajoka kakati natunulida akatamilinga nange ne nesika nenga kwanga biba biachama chatenda ati president walo runo lulabikanga olunemeride ya tubajoka saluda kaleke okusoka kalimu ebigambo ebigumu ebyanjera kalulemo oligino Jesus kati ebifana byebisinga obubi yada anyumya muno omwami we gwatali na yesawe yo awo omugamba negomanyi nkomisinga ebyo nga bitono byoyogedde ate sasogera bigumu wano naye banango omanyi awo nayogera ebitayogerekeka namuka eranze mpulira nebyo twogedde byonna binfudde awo namulaga we kitundu ekimu Sseguya ekifuse namugamba naye kati awo namulaga wo kukifuba naye kifuba ky'omuntu ayebise mu buliri ndozo obo kitegeera kufuwa chona na atikola chi. Obadde wasubiza obutabagamba naye mpulira okamenya amenya. Kati njogedde kibiki. Sajja gwe tewesigwa. Kyeki tundu ky'omuntu. Eyo ye post yabambi yatadde ku page ye. Naga eno post bwe mugira bako mumanye social media egenda kunzite sawa yonna. Naga mabannanga abamu abamawulire nga Bukedde mwe mbasuubira kunsesebbula mwaka gwonna mulamba nga muli kunze kuba akatambika abadde kabi. Oh dear. Nakalabye. Nze ne ngamba. Yakalese. Oyo. Bambi.
Nemuga yakalese ekitibwa kye kinene oyo tuzirunze nnyo naye ngeekye kimuyamba toyinza kateeka wano netukateeka no singa abantu bakunganya edda bona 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 muzuka muzuke tulumbidwa naba nabefuna atayagalira nga basembera ate faza lokodo kati nkubonyeko ogenda kubaka bana kumpeo Sseguya campaigns ehe echo nkisubira kakati faza lokodo olumu yansobera naye namukubira ngati owa ne ifana ina desire zino irabi bya jize bya bya biti aka eh bifana bibi nyo bibi naye alaba bibi era chakoze bibi era simanyo yo mwana akani wetugenda musiba simanyi naye bichi basa sanyizo bise namana ngane yo wai obina kawo obibi mukati obikoze sichi faza nakati njagala nenye ekintu kyenda biddeko ddala nakati gojagenda mukukeme kwa kwabwe de cafe but dessert abava mu seminar bebago ba eh balabe ngatumaze okwetegereza nti tujja kusobola bintu bino naye nasuze ekiro kyo nanyumya ne Angela nanga nti bambi nze I do not care yaji tutemmo mani ayagala kunyonona naye kati yabadde successful yakajje olaba batanise atene bwe nakola nti amanyi kajja kulikingira wano bwe ngezaako okutangira wano kajja fulumirano nga mukoka toyinza muziyiza kufuka kololo kugenda kamoja kituufu kale nnonga byebyo ndoza katubifeeka ebyo tunaba tumaze bitereza tunagira ki kati bana tulemesa twekyusiza teri kyantabudde nnyo ngakukyusa ako sitting up paradise oh mwami abantu bala bibikulu So chali katambi ikinadeko anti bora nachifana nyoyo gere bigambo 10 okujuza ekifana nchimu hundali kidego ali musanyufu kakati kangende kutaya mu genda ozoligwe tagenti aliwa weli walo akatambi kika ngabawuga ndoza kasoka tubaleke katambi kano oleko ulira apology ya Lutaya jiakoledde Diamond platinum so nyuwa munaye byazebwe bityo ndoza yazere ite nyenga bo chimanyi okay kubanga byadde byatabuse da naye soko tulage ku swimming pool nga bali yako bali basat ngabali ku fortiment banga Celtics Park Pretoria South Africa oyo mwami Lutaya golabye ye abera Randburg Johannesburg ani akwata kusoma Sunday fobakati tuta kusoma kanisa libaita Remas Bible bichewe ani akwata katambi kakati akakwata katambi na twagende oyo Lutaya ino Luganda ne semwanga mugenzi kati Hajat mchala woyo Lutaya akwata katambi wewao ebyabantu tobimanya nze dola nyinzo okubanga tuli ba mkwano nyo nenga sima into yagala kigobero mama ogeza abantu oli agenda ne wasa mama gudi bera serious kigobero ayinzo okubera omukola crime watch kana mayi tufe tuva no tweyaga nawe okay bane bwe mpite ira babingamba babingamba manya ulira no oluganda nyo kakati kwe gamba byebyo kati tomanya byeno mabiga kakati nda chinchiri bachi point muchala Hajat ye yakwata akatambi akati apology ye Hajat gogendo kulaba ali munoyo nga ye yakwata naye ayinza okuba yakwata byatamanyi nga eri ebimu obega bituufu naye apology ere gamba ebyo bigwe eyo waliwo ebifaananyi by'empositinzi olwaleero ebyempositinzi ejyekiro nga tuva mu spa I did not know that it would go viral. I posted those pictures, Miranga Maninja and our singer were informed. And Zari, Mulamu Wange, as I'm a member of the new chapter, Africa, consisting of Jomo, Kasozi, and Antonio. And Muganda, our island.
abala mujja gamanti nesiba mwesiba kokwanze madde sagala nnyo butala nila nga niwo babuuza niwo buuza King Lawrence mwesiba ko is my cousin. Yesterday the incident that happened yabadde bweti twavudde ku church. Twavudde ku church engeri gyetwabadde nti tuli bakoowu okuva mu lugendo okuziika muganda waffe. Engamba kankwate famire yange tugende batunyige ku masaji kuba I was so tensed. Actually, I stress over this, stress over that. Ninjikwata. Coincidentally, twa meeting in twabadde tuli awo Zari najja ne famire era ng'omuntu gw'omanyi tesobola kwesambagana. Zari yabagaseko bwegasi naye yabadde agenze ne mukyala we. Kati nga bw'olabye oyo nti alina akatami kali ka video nga bw'okalabye bo babadde eno hajati nono kati bali ne bajja hajati oli Zari yazina abawala babiri n'abaana ngera bw'olabye bajoininga bajoininga. Omukyala oyo nade njogera naye nga nze ndeka Sseguya tonjogerako nnyo kale kamuleke naye oyo omukulu azira Zari. Nedda. Kati baba tamuzira. Kiri kiri ancho no yazine mukyala we. Nimuleka kumuteka ko yi. Lwakwata ompuliriza byamba. Bwaba tamuzira. Byebyo. Aina mukyala we. Yazine mukyala we. Okuba ne mukyala we kitegeeza ki? Mwe yabuli sana anage nabugeza ki kyo nchigobi. Aba mbere bulungi mwera.